بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Thank you, Honorable Latif. One would like to appreciate people across the country that have continuously showed interest in joining the National Unity Platform. We have sent registers across the country, in various parts of the country, and people are registering and getting membership cards of the party. Two, we did put out a call, an expression of interest call to people that are interested in running for various positions, members of parliament, local council positions under the National Unity Platform, and people have been coming to fill forms. That is still ongoing. I will hasten to add that the deadline for that is 21st of August, this very month. Now, there's people that had filled forms under the People Power movement, and we made it very clear. Now that we have a political party, now that People Power acquired a political vehicle and the symbol, the umbrella, we have been in touch with everybody that filled People Power forms, and they indicated various political parties, some independent, some indicated DP, FDC, NRM, whatever the case might be, and asking them whether they are happy to change that under NUP, since now that's the political vehicle that we have, and many have given us that response, and those that haven't, no worries at all. But that whole process is still ongoing for those that have interest in running for Member of Parliament, local council positions, chairperson, councillors, and so on. Now, on 14th of July, this very month, we held a delegates conference of the National Unity Platform. And that is when Honorable Kyagulanyi Ssentamu was elected party president of the National Unity Platform. Now, having been elected party president, of course he has interest in running for president of the Republic of Uganda. And we had not put out an expression of interest call for specifically the position of president, and we are doing so now. So those that are interested in running for president of the Republic of Uganda under the National Unity Platform, there will be forms available for you to pick and fill beginning Friday this week, 14th of July, and the deadline for return of those forms is Friday, 21st August this very year. Now, some of you might say, but wait a minute, I thought it is obvious that Honorable Kyagulanyi is supposed to be the sole candidate of the People Power movement. Many people, obviously, within the People Power movement and the National Unity Platform have expressed their support for him to run for president, but we want to make sure that we espouse the same principles that we are asking the current regime to espouse. Transparency, democratic principles, very important. And so it's important that that process gets to be opened up so that we don't get to be like the NRM, which says no one else should come and pick these forms. In fact, we shall arrest you and that kind of situation. No, for us, we are open, we are transparent, we are democratic. Those principles are very important to us, and we must begin to practice them now, because if we cannot practice them now, it's going to be difficult for us to practice them when we take power next year. So that's the reason we are doing that. So those forms for president are different, and that is why all those that have been available, as we were saying, are for MP positions, local councils, and all of that. So now we have put out officially the expression of interest for president. Those that are interested, pick the forms beginning Friday, and the deadline for return of those forms is Friday next week, 21st of August. Let me just say this in Luganda for the sake of our Luganda media houses. Okusookera ddala twebaza bannayuganda abajumbidde ennyo ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Bazze nga bakima wano membership cards nga beegatta ku kibiina kyaffe, naye twalaba nga buli munnayuganda talina busobozi bujja wano ku kitebe kyaffe Kamwokya. So twasindika registers ne cards mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era bannansi mu bitundu ebyo
bajumbidde nnyo kaweefube ono baze nga beewandiisa nga bafuna membership cards ez'ekibiina kyaffe kya National Unity Platform. Mu maaso kaawo tujja kuba nga tubategeeza bannayuganda bameka abaakeegatta ku kibiina kya National Unity Platform. Emabegako twategeeza eggwanga nti bannaffe abeegwanyiza ebifo eby'ababaka, member of parliament, local councils, chairpersons, councillors n'ebirala okukima forms basooka okuzikima nga bayitira mu people power. Naye kati people power efuna ekibiina, efuna akabonero, efuna center number manvuuli. So tuze nga tukwatagana ne bannaffe abajuza form eza people power okubeebuuzaako nti baali agadde okuyitira mu kibiina kya NUP kyetulina kati. Of course bangi batugambye nti bwe guli bwe gutyo era ne basayininga ne form ezo. Kaweefube oyo akyagenda mu maaso era bannaffe abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo ebya MP, local councils, chairpersons, councillors n'ebifo ebirala. Kaweefube oyo akyagenda mu maaso ng'akomekerera nga 21 Agusto guno omwaka. So ye Friday ya wiiki ejja tujja okuba nga tukomekereza. So abeegwanyiza ebifo ebyo bannaye muduke bunnambiro ng'akaseera ako tekanaggwaayo. Nga 14 July guno omwaka twalina delegates conference eya National Unity Platform era Honorable Kyagulanyi Ssentamu n'alondebwanga omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform. Bwe guli bwe gutyo era yeegwanyiza ekifo ekya president wa Uganda. Fenno twagala kubeera banjawulo, twagala kubeera nga NRM babagamba nti sole candidate ye Museveni, omulala yenna yeegwanyiza okufuuka president wa Uganda ng'ayita mu NRM, oyo basiba musibe tebamukkiriza. Naye ffe twagala okugulawo process kaweefube ono era nga tutegeeza eggwanga nti bamemba ba NUP bonna abaali agadde okwesimbawo bafune fulaga ya NUP besimbewo nga omukulembeze wa Uganda. Kaweefube oyo atandika Friday wiiki eno nga 14 fomu eza president zigenda kubanga weziri kubanga ezibaddewo zibadde z'aba MP, local councils n'abalala. So form ez'aba president abeegwanyiza ekifo kya president nga bayitira mu NUP zigenda kubeerawo era mugenda tandika okuzikima okutandika nga Friday 14 wiiki eno era fomu ezo mulina okuzikomyawo butasukka Friday Lwokutaano nga 21 wiiki ejja ya Augusto. So Honorable Kyagulanyi Ssentamu ajja kukima fomu ezo kubanga tetukkiriza mu demokrasiya. Tetwagala kugamba nti waliyo omulala naye ayagala okwesimbawo okujja wa president tujja mukkiriza. Newankubadde abasinga mu people power mu NUP bagamba Kyagulanyi bwe tusinga kuba president, naye ate twagala enkola eno eya demokrasiya tukitandike nga bukyali wawe tubadde tusobola kikola kati tunatwala obuyinza tujja tubeerera kizibu. So kwe kugulawo bwe tutyo kyabeegwanyiza entebe y'obwa president ow'eggwanga lino Uganda nga bayitira mu NUP nga baagala okufuna kaadi fulaga eya NUP mukime empapula nga mutandika Olwokutaano luno nga 14 empapula ezo muzikomyewo nga 21 Olwokutaano wiiki ejja. I think that's majorly the clarification I needed to put across. All right, let me invite Councillor Anthony Wameli to speak to us very briefly about that case. Thank you, Joel. Wameli Anthony is my name. I am a lawyer by profession and also a member of NAP and People Power. I also come from Bugisu sub-region and specifically in the Amisindwa district. So we got an opportunity to invite the principal or the NAP president to speak to the people of Bugisu sub-region and Eastern Uganda on BCU radio on Saturday the 7th of August 2020. We paid up the money that they required of us and then he came to Mbale, only that he could not make his way into the studios because the studio management told us that they had been approached and warned by the security agencies not to allow him access or even airtime to speak to the people. So there was a lot of tear gas and he was evicted from Mbale by force by the security agencies, especially the police. He has instructed us to file a petition or a case against specifically the individuals, the regional police commander
the district police commander, the resident district commissioner, and also the OC station, Mbale Central Police Station. And this we are going to proceed under the Human Rights Enforcement Act, because under that act, every government agency, every individual has a duty to promote and to protect human rights of individuals and of groups of individuals. And that act allows that people can be held personally liable for any violations of those human rights. So that we can send a signal to all and sundry that it is the duty of the security agencies to ensure that people's rights are promoted. Specifically, we shall emphasize the right to freedom of expression, press and media, and also the right to freedom from discrimination, because we know that many people, especially in the NRM, are going about exercising their rights, but people in the opposition, particularly in NAP, are being discriminated against. So those are the instructions, and tomorrow we are in Mbale filing the petition in the High Court. Briefly, that is the update. Thank you. Have you getting mu issue? Yes. Mbadde mbagamba nti nze nvaana Misindwa era ndi omu ku bamemba ba People Power era abamu ku bannamateeka ba People Power. Twafuna omukisa bwe twakkirizibwa radio gye bayita BCUFM ye Bugisu Cooperative Union FM okubanga bakyaza Honorable Kyagulanyi Ssentamu okwogerera abantu bo mu Bugisu oba mu Eastern okutwaliza awamu. So ne sente ne zisasulwa ne receipt ne bagituwa era omubaka najja n'atuuka e Mbale naye bwe twatuuka ku gate ne batugaana okuyingira ne batutegeeza nti ebitongole ebikuumaddembe bibagaanye okumukkiriza okuyingira wadde okubaako kyayogera ku mpewo. N'olw'ensonga eyo ne bakuba tear gas ne batugoba era ne bamufulumya Mbale emisinde nga teyeesiikidde kanyeebwa. Olw'ensonga eyo n'alemesebwa era atuwadde olukusa okugenda mu maaso tuvunaane ku luno si gavumenti naye abasirikale ssekinnoomu abaali mu lukwo olwo olw'okumulemesa okusingira ddala regional police commander ne district police commander ne resident district commissioner ne OC station owa Mbale Central Police Station. Olw'ensonga nti etteeka lye bayita Human Rights Enforcement Act liteeka obuvunaanyizibwa ku buli muntu yenna ali mu gavumenti oba ssekinnoomu okubanga takuuma bukuumi ddembe ly'abantu kyoyinza okuyita promotion. So abantu abo twagala baliyirire Kyagulanyi era babeeko n'engeri gye bakangavvulwa kye tuyita punitive damages, nti babe ekyokulabirako eri abantu bonna nti ensangi eno gye tulimu ab'ebyobufuzi bangi eddembe lyabwe lityoboddwa singa baba ku ludda oluvuganya gavumenti, ng'ate ab'oludda oluwagira gavumenti oba bali mu gavumenti bo batambula kyeri. Nerabidde okubagamba nti Kyagulanyi teyafulumizibwa mu Mbale naye abantu bangi aba People Power ne NAP bakwatibwa ne bakubibwa, abamu ne basula mu kkomera twabajjayo nkeera. N'olw'ensonga twagala bano abantu tubavunaane era enkya tugenda Mbale tutekeyo omusango ogwo tulabe nga abantu bano basasulira ekikolwa kyabwe era nga babeera ekyokulabirako eri abalala. Mwebalire. Okay. Bamasa bamwe sister na listener Anthony Wamberi na Memu Haweka ina Misindwa erenga na huba member of parliament uwa na Misindwa county isendumu na Makambira erendi member wa NAPU ni People Power wafune habi Honorable Kyagulanyi Ssentamu wete Mbale ku BCU FM kwa sasula siringi anyalise huka ni haisi bamasa babo sita ne ba polisi ni ba security bata kumufukisa kuingira mu studio tawe bamuwona bapatia gasi bamba abantu bakalina abibababowa era babandi baba ali Kyagulanyi wata kunyalaho kani hata nasiro wakulakire fwenga bana Makambira be kuitse Mbale kumukamba ku High Court kuleyo kumusango kutya kuwabira siri government ta ne kutya kuwabira basire halenga buli mundu n'abahoni ku muhono kwe kutya kuwabira RPC kuwabira DPC RDC ni OC station uwa Mbale Central Police Station nga hokana babesi yakuboneraho ngoli mu bunyali sulini kamani kakalo babandu kubaho ni byesi beholera mu Makambira tawe. So abantu hokana babesi yakuboneraho kuli wa haba ngoli mu opposition ubaniride mbelyo ngomundu limu NRM wanga Honorable Kyagulanyi Ssentamu bamuloba hokani aho radio ninga babandi ku radio tsindi heba kaniha sekesa siri babanga bamusosola
kya kuwabira abantu omwanjala nabi n'abahesire Wameli Anthony MP2B na Misindwa County na Misindwa District wera abali Wanyala nabi nabahesere Joel Senyonyi. Nabahesere means my name is Babuz. All right, thank you, Council Anthony Wameli. Really, the point is, you know, in law, there is such a thing as vicarious liability. So when a junior officer commits an offense, they say, but you see, I got orders from above. But now we are saying, no, that's not going to keep happening. We are going to go after individuals. So if you, on ground, are the one who is executing an order which is illegal, we go after you. So there will be no such a thing. But you see, my senior sent me, I'm under that protective cover. No, it's not going to work. So we'll go after individuals such that discipline gets to be instilled. Let's now invite our team leader, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, to address us. Thank you very much, Comrade Joel. I greet you, ladies and gentlemen. And before I say a word, I want to recognize the importance and the resourcefulness that we have received today. I want to kindly request Dr. Ndiwarana and the team leader of the big team that came from Chira, Mr. Lukwago, to come and at least wave or say just a word in a few seconds to the people. And I also want to invite Jaja Mose, who led the team of bikers, to come and also represent them in just very few seconds. Dr. Ndiwarana, you're welcome to the National Unity Platform. We hold you in very high regard, and we have so much hope that you're going to add so much on the National Unity Platform. Kindly say what. Thank you, Mr. President. People power. Our power. Our power. People power. This other one, I'm not so much used to it of National Unity Platform. You will. I'm sorry. I'm so happy to join National Unity Platform today. I want to congratulate you, all of you, so that who tried to join our party. Mr. President, thank you so much. You have shown us the light. We are in darkness in other parties where we've been. Actually, I'm a member of the Democratic Party. I have not been regretting for that, but I didn't know that I got lost till some time. You know, I was woken up by some indicators that really there is power, there is strength in National Unity Platform. And that's why I'm here. I want to thank Mr. President, His Excellency, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu and his team for the work done, because they have tried to meet different members of parliament and different groups on the ground. Now we have been here seeing the border men, and they are not selective. So please let us have a loud hand clap for them. Thank you so much. I want to inform you and the people of Uganda in general, and Komansimbi who are watching me now, that I didn't join National Unity Platform by mistake. No, I'm above 18 years, and I made up my mind. No one forced me. I've been a member of People Power. You know, People Power was not a party. All of us are aware of that. So we've been doing it under Democratic Party. But when Mr. President opened up National Unity Platform, immediately
I had to join because I couldn't leave him to move alone. So thank you so much, Mr. President. Let me say it in Luganda because my people in Komansimbi understand Luganda more. Banam Komansimbi bananga abandaba. Olwalero bampadde kadi eya National Unity Platform era mundaba wano platform. N'olwekyo temwejjusa bana Democratic Party banange najja nemba sinkana nemba consulting anti banaye what should we do, where should we go? Mwenna ne musalawo mwalimu abavubuka n'abazeeyi mwenna ne musalawo nti dokita tugenda na Honorable Kyagulanyi Ssentamu. N'olwekyo temudda mabega. We are looking for the change. Okay? We are looking for the change. N'olwekyo yemmwe change era yefe change yefe mbadde mulinda nze Dr. Ndwala Nalibwe Christine ne Honorable Kyagulanyi for God and my country. People power, our power. Thank you. Thank you very much, Dr. Ndiwalana. Byemuwulidde ebyo ebigambo byonna bya Dr. Ndiwalana. Sanyusa nnyo maama okwaniriza mu National Unity Platform. Lwaleero afunye membership card eya National Unity Platform. Era nange nina membership card eya National Unity Platform. Naera Joel Ssenyonyi tabalimbye nja kujja mu butongole okusaba kaadi ey'okwesimbawo ku bwa president. Era oboolyawo ne bannanga balala bajja kujja okusaba kaadi eyo. Mpozi abantu b'ekira batera nnyo okwogera Oluganda mu ddakiika ntono nnyo. In fact, mu seconds ntono nnyo. Njagala ssebo okwaniriza ne ttiimu Jose nayo omukulu Lukwago okuva ekira era abantu babuuzeeko mu bigambo bibiri byokka. People power. Our power. Our power. People power. Thank you, Mr. President. I'm not regretting anything joining people power. I'm assuring you, in Chira municipality, you don't have to come there. I'm going to handle the situation with all my team. Feel free. Come along. Thank you. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm personally a representation of the ghetto and a representation of common people, but most importantly, a representation of young people. There's a saying that if you want to be happy for a day, you get drunk. If you want to be happy for a year, get married, like Joel is saying. If you want to be happy for a lifetime, ride a bike. Ladies and gentlemen, muzikirize Uganda waffe akulembedde ttiimu y'ababikers oba abavuzi bakatwanga ababuzeeko mu bigambo bibiri. People power. Our power. Nze nno mbadde wa ttiimu era ne kadi naye njiikiridde abantu bangi bawera n'ebitano akuba tebaliwo saakadde kujja nabo bamanyi ensasagge bwe baba bazze ebiyumba bano bikyankalanyaawo naye abaana baŋŋamba tugoberere president. People power. Our power. Our power. People power. Thank you very much, friends. We welcome you and kindly encourage other people to join us. Ladies and gentlemen, I want to salute you once again. I want to send my salutations to all Ugandans from different walks of life, especially the common people that continue to hustle, that continue to struggle to make ends meet, even amidst this tough situation. Friends, our nation is at crossroads. Whatever has been left of democratic governance in Uganda is being eroded away. It was mentioned by Councillor Wamedi that last weekend, with impunity, we were evicted from BCU radio station in Bali. And that was done by the police and the military illegally. While the Electoral Commission continues to claim that they are organizing what they call a scientific election and claiming that they will be letting us convey our messages electronically through TV and radio, they are silent.
We complained initially when the Electoral Commission was silent, when we were being blocked from consulting the voters, the people of Uganda. We complained again when the Electoral Commission was being used to tarnish and vulgarize our political platform, the National Unity Platform. We complained when the chairperson of the Electoral Commission came out and turned himself into the complainant about the red color, which we are legally using as a political party. We once again want to challenge the Electoral Commission to rein in on these errant forces from the police and the military, if they are to be taken for an independent commission that they claim they are. And yes, I want to reiterate that we are suing the RPC, the RDC, the DPC, and the OC station. We know that we've gone to court so many times. And yes, until now, the judgments have not been given. But we shall again stop at nothing, pursuing a legal and democratic way out of this. I want to thank all the patriotic ladies and gentlemen that have offered office space to us all over the country. But again, I want to say it, that the police and the army continue to be illegally used to block our offices. For example, recently our offices in Kitgum were raided and closed illegally. Our offices in Wakiso, in Kakiru, in Kachiri, on a village called Kakoge, they were raided and closed. We again call upon the Electoral Commission to rein in on these forces if they are independent as they claim they are. Because, ladies and gentlemen, it is the actions of the Electoral Commission now that will make us judge whether or not they will deliver a free and fair election. While that is happening to us, you've all seen Honorable Anite in Koboko with a huge procession. You've seen Museveni's brother called Sodo in Zimbabwe addressing a huge rally. You've seen Mr. Kateshumba in Bushenyi addressing a huge rally. You've seen the health minister herself addressing a huge rally in Lira, in a village called Aromo. We have seen Honorable Goreti Chitutu. You have seen Honorable Bana Namugwanya, a minister for Kampala in Mubende, holding a huge rally. We have seen the minister for Justice and Constitutional Affairs, Honorable Kamuntu, addressing a huge rally in Bushenyi. We have even seen the Vice President of Uganda holding a huge rally, dancing under the watch of police and the military. And yes, we saw Mr. Mike Mukula, who is the NRM Vice Chairman for East, holding a huge meeting in church. So, all that, ladies and gentlemen, speaks of the impunity, speaks of the double standards of the NRM regime, and that is what we are fighting, ladies and gentlemen, because all Ugandans are supposed to be equal before and under the law. Having said that, ladies and gentlemen, we want to also report that the regime has stopped at nothing to expose itself. Recently, our internet broadcaster, Ghetto TV, was hacked in by regime operatives. And yes, after the hacking, they were not shy or even shameful to put President Museveni and NRM propaganda on our TV channel. We continue to call upon the goodwill people of Uganda to stand with us in this, because when the people that are supposed to be the custodians of law and order are the culprits, are the criminals, and defending criminality, then the people must stand for themselves. Our team has gone ahead to open a brand new Ghetto TV channel under the same brand. And I call upon all of you, Ugandans and friends of Uganda, in Uganda and in the diaspora, to like that channel
to subscribe to that channel, and that is the channel broadcasting right now under the same name and same logo, Ghetto TV. But again, I want to assure you that everything is being done to retrieve our channel from those criminal hands. Ladies and gentlemen, again, on behalf of the People Power Movement, on behalf of the National Unity Platform, and on behalf of all the God-fearing Ugandans, we want to stand in solidarity with the Church of Uganda upon the attack that was done on the church. Not only the Church of Uganda, but to all those that believe in God. We have sent our message to the Archbishop of Uganda, but again we continue to call upon Ugandans to open their eyes and see that the Museveni regime does not fear the law and does not even fear God. Our motto as a nation is for God and our country. But we are slowly seeing the works of the devil working through the leadership that is ruling us on gunpoint. Let this also be an eye-opener to all our leaders of different faiths, all the religious leaders. While we appreciate those that have been outspoken against the injustice, we note with sadness the very loud silence of very many religious leaders. Nobody is safe. I repeat, nobody is safe, not even God-fearing people. When schools were being demolished, we thought it would stop at schools. Recently, even with the so-called COVID regulations, that no eviction should be carried out in this season, you saw a mosque at William Street being taken over. And yes, without any shame, the house of God was demolished. So let us know that this war is against evil. This is a decision that we must take between good and evil. So this goes out to all the church leaders and all leaders of morality, not only religious leaders, but even cultural leaders. Friends, the way things are going, I'm telling this to you now, don't be shocked to see these people demolishing a mosque. I'm afraid the next target could be Rubaga Cathedral. The next target could be Chibuli Mosque. The next target could be Masengere. Nobody is safe. So kindly speak out against this injustice. Because as Dr. Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Finally, I want to assure the nation that all this persecution, all this impunity is a signal that the regime is on its way out. We can see from history, all the dictators that are about to fall, they did similar things or even worse. So, be strong, friends, be confident. Don't be diverted by, not even by these cooked up opinion polls. The real polls are the people of Uganda, and that is why the regime is so scared of the people of Uganda. I thank you for God and my country. Katika mbiogere ne mu Luganda. Basebo ne bannyabo abali naffe wano n'abo abatulaba yonna yonna gye bali, twagala obeebaza naddala abantu ba bulijjo, abantu ba wansi abakola emirimu emitonotono olw'okulwana ne musigala nga mukyayimiridde mu mbeera eno enzibu ennyo. Njagala okwaniriza abannaffe abatwegaseeko okuva mu bitundu eby'enjawulo, tubaaniriza nnyo. Mwebale kulaba kituufu ate mwebale kulaga bannaffe bonna bonna ddala tulina okwegatta. Mu ngeri ey'enjawulo bwe ntunulirako eri mu Kirasha ndaba emmwanyi naze Sauda Madaada, era naawe
kansabe bakubireko ku bugalo olw'okunyuma n'onyirira ennyo bw'otyo. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Lwaki tebatukubayo akafaananyi? Abaana banyumisa struggle bano. Newankubadde tuli mu bizibu naye nange Uganda etandise okunyumira. Bannayuganda bannange mwenna, njagadde okubajjukiza nti ensi yaffe nateera eri mu masaŋŋanzira. Buli kabadde kasigaddewo akatono bwe kati mu nfuga ew'ekitiibwa abantu nako tulaba nti kaweddewo. Nga bannange ababaddewo bakyogeddeko ku wiikendi enewedde, nayina okwogerako eri abantu ku radio station gye bayita BCU Embaale. Naye nga bwe mwalaba twazindibwa poliisi, amagye n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe ne bakuba abantu emiggo, ne bakuba abantu tiyagaasi n'okuba amasasi mu bbanga agali live, ne bakwata abaana ab'enjawulo, naffe ne batugoba okutujja mu kibuga ky'Embaale newankubadde tetwalina musango gwonna gwonna. Newankubadde nga akakiiko k'ebyokulonda kaze kagamba nti kateekateeka kye kayita scientific election, era nga kagamba nti abantu tujja kwogera nabo ku radio kokka na ku TV kokka. Kasirise nga bwe kasirika nga batulemesa okwebuuza ku bantu mu bumenyi bw'amateeka, nga bwe kasirika oba nga bwe kakozesebwa ateko kenyini okuvaayo okugezaako okulemesa n'okudikampeininga ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform, newankubadde kyawandiisibwa mu mateeka, newankubadde ebiwandiiko byaffe byonna babiina, newankubadde ne bye baali bagamba bannaffe betuwa ekitiibwa aba UPC bwe baavaayo ne beegaana nti bo tebalina buzibu naffe. Mwami Byabakama ye yavaayo n'akozesebwa nga yennyini yavuganya naffe, ate nga yalina okukulira akakiiko ako akalaba ekyenkanyi akatalina kyekubiira. So ku mulundi guno twagala obbasomooza baveeyo babeeko kye boogera, oba baveeyo bakube ku mukono abo abasirikale abamenya amateeka g'ebyokulonda nga tewaliwo akakiiko k'ebyokulonda. Nga munnamateeka waffe Council Anthony Wameri bw'akyogeddeko, tuteekateeka okuwawaabira abantu wano wammanga, RPC, RDC, DPC ne OC station, nga tubawaabiranga abantu olw'okumenya amateeka ne batujjako n'eddembe lyaffe erituweebwa ssemateeka. Baganda baffe muze mukiraba nti offices zaffe zetugulawo, okugeza ekitugumu twagulawo office yaffe, naye poliisi n'abakuumaddembe ne bajja wakati mu bumenyi bw'amateeka ne bagiggala. Ne tugulawo office yaffe Wakiso ku kyalo kye bayita Kakooge, naye era ne bajja ne bagiggala. Kati twagala okusomeza akakiiko k'ebyokulonda kaveeyo kagambe ku bantu bano bwe kaba kaagala bannayuganda bakkirize nti tekalina kyekubiira. Mu mbeera y'emu bassebo ne bannyabo, wakati mu kutugaana okugula offices zaffe, wakati mu kutulemesa n'okwogerako eri abantu nga bwe mwakirabe mu Bende bagalawo radio zonna kubanga baali bamanyi nti nzija ku radio. Naye nga mu kiseera kye kimu Minisita Anite yakubye olukuŋŋaana gagadde e Koboko nga bwe mwamulabye. Mu kiseera kye kimu muganda wa President gwe bayita Sodo yakubye olukuŋŋaana gye buvuddeko olunene nnyo e Sembabule ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Muna NRM gwe bayita Katichumbwa yakubye olukuŋŋaana olunene nnyo e Bushenyi ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Minisita w'ebyobulamu yakuba olukuŋŋaana gagadde n'ayisaamu n'omugundu gagadde ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Ebyo yabikola erira mu sub-county oba egombola gye bayita Aromo. Minisita w'amateeka
gwe bayita Ephraim Kamuntu, Minister wa Justice and Constitutional Affairs, yakuba olukuŋŋaana gaggadde e Bushenyi ng'akumirwa amagye na poliisi. Minister Bana Namugwanya, oyo nno nga ye Minister wa Kampala, yakuba olukuŋŋaana gaggadde e Mubende ng'akumibwa poliisi na magye. Honorable Godfrey Kituutu yakuba olukuŋŋaana Goleti Kituutu yakuba olukuŋŋaana mu church gye bayita Crisco Banaafa ng'akumibwa poliisi na magye. Ne Vice President wa Uganda yennyini Edward Sekandi yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi kwe yazinira amazina agabula katono mukutula ng'akumibwa poliisi na magye. Mwalabye nti ne Vice Chairman wa NRM mu East mukulu Mike Mukula naye yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi ate nga lukuba mu church newankubadde abantu ba Katonda bo tebakkirizibwa na kusabira mu church. Katuli mu mbeera nga temusobola kusabira mu mizikiti oba mu ekereziya oba mu makanisa, naye ate nga abo batufugise mundu bo bakozesa ebifo bya Katonda ebyo okuba enkuŋŋaana zaabwe. Eyo y'embeera gye tulimu basebo ne bannyabo. Ebyo nga bikyali awo ng'amakanisa n'amakereziya bagakubiramu nkuŋŋaana za kuwagira NRM. Ekikangabwa ekirala kyaguddewo naye nga ku ludda olwaffe tekyewuunyisa. Mwenna mwakute kutama bwe mwalabye ekkanisa mu Ndeeba gye basenze ng'abo abaagisenze babadde bakumibwa poliisi na magye. Nkiddamu abaasenze ekkanisa mu Ndeeba babadde bakumibwa poliisi na magye. Manyi nti President Museveni ajja kuvaayo abalimbe byonna bye yasobola obbalimba nga bwe yavaayo ne yeekubira essimu mu Lusanja nga bamaze okusenda abantu b'omu Lusanja, naye era byonna bwe byaggwa mwabiraba era mumanyi ani yali mabega w'okusenda abantu b'omu Lusanja. Mbategeeza nti abo batannamanya baani bali mabega wa kusenda kanisa just nnaku ntono nnyo mujja kuba mumanyi gye kyavudde. Naye njagala okukozesa omukisa guno okusindika obubaka eri abo bonna abakulembera enzikiriza zonna, abatulyowo emyoyo, abantu ba Katonda mwenna abakulembeze b'enzikiriza zonna, si just bakristaayo bokka, si bakatuliki bokka, si balokole bokka, si basiraamu bokka, naye bonna. Njagala mujjukire nti eyo y'embeera omuntu wa bulijjo gy'ayitamu buli lunaku. Basooka kusenda bantu gye bajja kyakulya, ne basenda abantu gye basula, kati batandise n'okusenda abantu gye banoonyeza Katonda. Ekyo njagala mukirabe nti abatufuga babadda ku mulamwa gwaffe nti ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tebatya bantu, tebatya mateeka, tebatya na Katonda. Kale nno njagala kibajjukize bannaffe wakati mu kusiima n'okwebaza abo abakulembeze b'enzikiriza abavuddeyo ne bavumirira obutali bwenkanya obugenda mu maaso. Naye njagala no kimeshoninga, njagala kikonako nti wabaddewo akasirise kangi nnyo eri abo abatukulembera mu nzikiriza. Tubasaba muveeyo bakadde baffe mwogere ku butali bwenkanya obugenda mu maaso okukolebwa ku bantu ba Katonda. Olwaleero obwesige tetubutadde mu bannabyabufuzi bokka. Olwaleero obwesige tetujja buteeka mu magye oba poliisi. Obwesige tubusigaliza eri Katonda era nga tuyimiridde nnyo tutunulidde nnyo mmwe abatutwala, mmwe abatulyowo emyoyo okutugatta ne Mukama waffe Katonda. Ebikyamu bibaddewo bingi era bijjagenda mu maaso n'okubeerawo. Naye mmwe betwesiga era betukkiririzamu bwe mutaaveeyo kwogera ku butali bwenkanya bugenda mu maaso, ekyo nno kijja nakola bubi abavubuka. Njagala obbajjukiza nti omulwanizi w'eddembe omu gwe bayita Dr. Martin Luther King yali Reverend, ne mu biseera ebyo abazungu abaali banyigiriza omwana w'omuddugavu basirisa ne basirisa ne church nebanga teyogera ku kunyigirizibwa kw'abaddugavu kuba abaddugavu baali bayisibwa ng'abatali bantu.
naye abalabula n'abagamba nti abavubuka ab'ebiseera ebyo kati wayise emyaka ekisukka 6 abavubuka ab'ebiseera ebyo baali batandise okwesamba ennyo enzikiriza okwesamba ennyo ekereziya n'ekkanisa olw'obutali bwenkanya obwali bugenda mu maaso naye ng'ekereziya n'ekkanisa tebivuddeeyo kuboogerako. Olunaku lwa leero bassebo ne bannyabo tuli mu kusoomozebwa kwe kumu era ng'abantu naddala abo abavubuka abalemeddwa okusanga amazima mu bakulembeze baabwe abalemeddwa okusanga amazima mu abo ababafuga essuubi ly'okusanga amazima libali mu abo abakulembera mu nzikiriza. Muveeyo mukiikirire amazima ago agawandiikibwa mu bitabo ebitukuvu agawandiikibwa mu Kulaani agawandiikibwa ne mu Bayibuli. Temutya Museveni si w'amaanyi kwenkana Katonda. Njagala bassebo ne bannyabo n'okwogera ku bulumbaganyi obuzze butukolebwako mu ngeri ez'enjawulo ng'obwakasembayo bwe bulumbaganyi bwabo ba operative ba gavumenti abagenze ne bakozesa tekinologi ne bahakinga oba ne balumbagana TV yaffe gye bayita Ghetto TV ne bagiwamba. Naye engeri gye batalina buswavu kubanga n'amateeka tebakyagatya kuba balina emmundu olwabbye TV eyo ne bagiteekako ebifaananyi bya Museveni ne batatya nakwewaana nti baagiddye era ne bawera nti mugenda tuloopawa kubanga amakooti ne poliisi byabwe. Njagala okozesa omukisa guno okunga bannayuganda mwenna first of all bategeeza nti mu bwangu obw'ekika ekyawaggulu twaguddewo omukutu omupya ogwa Ghetto TV era ng'ogwo omukutu ssaawa zino kwe muli mukundabira newankubadde omukutu gwaffe guli olugino ogwabaddeko abantu abangi abakunukiriza 50,000 gwawambiddwa abo abatuju. Twagala bakunga mu subscribing oba mweyunge ku mukutu gwa Ghetto TV kati kuba tumanyi nti abantu gemaanyi. Maliriza bassebo ne bannyabo nga mbazaamu amaanyi nti okunyigirizibwa kuno n'obumenyi bw'amateeka obw'ekika bwe kiti ffe tukalabanga akabonero nti bano abantu bagonze bayebye era bagenda. Muze mukiraba mu byafaayo byonna nti buli gavumenti yamusibira mu bbwa bwe bange naatera okugwa ekola ebintu ebiswala nga tekyalaba. Abaganda bagamba olunatta embwa lugiziba nnyindo naye olunaatwala Museveni ne gavumenti ye lubazibye maaso n'amatu tebakyalaba ate tebakyawulira. Bafubye nnyo okozesa obulimbalimba ne basaawo zi opinion poll nga bakozesa amawulire ga gavumenti naye nga batya n'okutya omuntu gwe bavuganya naye okuyita ku luguudo awo oba ku street kubanga bamanyi abantu kye balowooza so tebababuzaabuza tebabalimba ne bino opinion poll bye bateekayo mu mawulire ga gavumenti. Bajja kugezaako okukozesa buli kitongole kya gavumenti naye abantu basalawo dda ate ono kawefube tagenda kudda mabega. Njagala basuubiza nti laazima mu biseera ebitali bya wala Museveni ne gavumenti ebyamusibira mu bbwa bagenda kuba lugero era tujja kwambala engule fenna nga bannayuganda. Mwebale nnyo okumpuliriza bassebo ne bannyabo ku lwa Katonda n'ensi yange. People power, our power, NUP, everywhere. Thank you, sir. You know, Honorable Kyagulanyi said that we should like the new Ghetto TV. Now some of you are going to open that page, you look at it and you say, hey, this page is very nice, I like it. No, you click like. Very important. I'll respond to one or two questions, especially those that are talked about regarding forms and so on. Then there was a specific question to the team leader about whether or not he will go full blast campaigns. I think he will also tell us about Ghetto TV, and he's the Ghetto president, Ghetto graduate. I'm also a Ghetto youth, but we have the Ghetto president, also aspiring president of Uganda. All right, so Paul is asking who is eligible to stand for president. So the laws of Uganda provide for who is eligible to run for president of the Republic of Uganda. But as a political party, we also have set parameters.
So whoever is interested in running for president under NUP, when they come beginning Friday to pick the forms, they'll find all the criteria. They'll be given documents with the entire criteria, what is required, and all of that. Just like those that are running for MP and various other positions. Whenever they go, they are given forms indicating now you need second out two and all those different details. So whoever is interested in running for president, they'll find all the other information available there. Raymond, no, I think it is Derek who asked about a journalist that picked forms and so on. You know, see, people joke too much in Uganda. People joke too much, and sometimes the joke gets to be on them. So I saw that journalist pull a joke, which joke fell on that person because the fellow came here and said, "Me, I want forms for president." So because our teams that are handling the process, very calm, nice people, I wanted to get rid of the man with this joke. He said, "Okay, since you want forms, take." So the forms that he took are actually those that are being filled by those running for MP, LC5, councillors, and all the others. So we have put out an official expression of interest for those that are interested in running for president of Uganda under NUP. The forms are specific for president, they are different. And so those who are interested, like Honorable Kyagulanyi, please come and pick those forms starting Friday, and the deadline for submission is Friday. Muluganda. Okay, maybe just before that, Raymond was asking why the sudden change about running for president. So the delegates conference, like I did mention at the start, the delegates conference that happened on 14th July was electing, among other positions, elected Honorable Kyagulanyi Ssentamu as president of the National Unity Platform. Now that doesn't necessarily mean he becomes the automatic flag bearer. He also has to go through a process to become the flag bearer for President of the Republic of Uganda under NUP. So the two are different, they are very distinct. Waliwo yabuuziza Mukulu Paulo ani asaanidde okuyimirira okufuuka president w'eggwanga. Amateeka gaffe ssemateeka n'amateeka amalala galaga era galambika bulungi ayina obusobozi okuyimirira ku kifo kya president. Bisaanyizo ki? So ebisaanyizo weebiri. Naye era naffe abeegwanyiza flag ya NUP bayimirire ku kifo ky'obwa president. Ebisaanyizo ebirala bye twetaaga bajja bisanga bwe banajja okukima foomu. Foomu ezo bagenda tandika kuzikimanga Friday ku Lwokutaano nga 14 era okuzikomyawo kukomekerera nga Lwakutaano Friday nga 21. Raymond era yabuuziza nti lwaki tukyusizaamu ate. Delegates conference yaliwo nga 14 July omwaka guno yalonda Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze wa NUP. Delegates conference eyo teyamulonda kufuuka flag bearer wa NUP nga president. Kubanga ssemateeka y'ekibiina kyaffe erina processes endala. So agenda naye kuyita mu processes ezo kubanga ffe tukkiriza mu demokrasiya n'ebirala. So abeegwanyiza okuyimirira nga bayita mu NUP okuyimirira ku kifo kya president wa Uganda bagenda tandika kima foomu nga Friday ku Lwokutaano luno nga 14 era okuzikomyawo bakomekereze nga 21. Era n'omukulembeze w'ekibiina Honorable Kyagulanyi Ssentamu agenda kujja akime foomu. Mpozi nga ekyoba president akyakyagala. Naye yantemezezaako nti akyakyagalira ddala era agenda kufuuka. So foomu ezo agenda kuzikima. Derek yabuuziza waliwo munnamawulire omu eyaze okukima empapula. Namawulire ono asaaga abantu basaagasaaga nnyo wano mu Uganda. Alina olusaago olungi ate nga bino bye tuliko mwattu biri serious. Twagala kununula ggwanga, twagala bukulembeze, bino si bya kusaaga, ono si comedy. Newankubadde jojuzi twayanjula aba comedians. Osanga maybe actually yalivaddeyo kwolwo olunaku ne tumwanjula naye nga omu ku ba comedians afune kaadi nga banna abalala. Omukulu oyo yajja okukima foomu ngamba nti njagala foomu, njagala fuka president naki. Abantu baffe munna bakwasaganya ensonga ezo bakaka mu nnyo naki bali tebaagala ntalo. Bagamba kale ayagala foomu atwale foomu eziriwo. Foomu ze yajjuza zaba abaagala ekifo ky'obwa MP, LC5, councillors, LC1 chairperson n'ebyabavubuka. Yeeyo foomu gye yajjuza.
olunaku olwale twanjudde officially kubanga tubadde tetunayanjula expression of interest forms ezaba abegwanyiza ekifo ky'obwa president kati twanjudde foomu ezo zitandika okukimibwa olwokutaano lwa wiiki eno nga 14 era kuzikomyawo bakomerekereza nga 21 Friday eya wiiki eri eja era ebyetaagisa byonna bajja bisangawo bwe banajja okukima foomu ezo. Kampite kati omukulembeze addemu ku nsonga. There was a question specifically to you about whether some other opposition players have said they'll go full bus. Since NRM people are doing the same, so will NUP do the same, since you're the team leader of NUP? And then somebody asked about whether we shall pursue the matter of Ghetto TV in court. Maybe let me ask David to tell us about that before the team leader comes. David Lewis Rubongoya, jango tubulire bana ababye page yaffe tugenda batwala mu court. You're going to speak English, then Ovundro Mulyankole Sebo. One thing that Akuchenga. Thank you so much. Well, regarding the question of Ghetto TV, certainly we are looking at pursuing this through the legal processes, both here and internationally. We also lodged a complaint with Facebook, and we are also looking at, of course, taking these guys on legally in the courts of law here in Uganda. Maybe the other last thing I wanted to clarify is that when that journalist actually came here, our teams did inform him that the forms which were available were only for MPs and other positions, and he insisted, and they gave him the forms because we did not even have books available where we could put presidential candidates or candidates for the presidential flag bearer. Kale hati bambuze ekibuuzo ekiri kugira ngu ensonga ya Ghetto TV omutimbagano gwitwa gubibire ntuza kutwala mu kooti ninga tuza kutwala mu kooti naye nagira ngu twahirize kuhababa omu Facebook kuhababira abantu aba abali kugenda ebiragiro kandi tuneteekateeka y'okubatwala n'omu kooti za Uganda turiyo nitugezaho okutunga obujulizi bwona obutukikwataho then tubatwala mu kooti naye ndagamba ensonga endiijo gumunyamahuliro bagamba owisiraha akatwala forms ezobwa kansala n'obwa MP then kuyashiroka katandika gambira w'amahulire ngwe yaza kwetsimba aba president omu NUP akejaha abantu bamugambira ngu forms ezobwa president kada nyo mpezone ziriho kada nkale kazipereze moshi college wewe munga se wewe chija niza kweta omwebembezi witu omwebembezi wihanga ali kuza kurataho Honorable Kyagulanyi naija kutugambira ensonga ya NUP y'abantu zakora campaign kabantu kuba abantu bazikola nalishi naza tugambira omujungu azakora ahendere atugambira mu Runyankole abo kuba mukyala Kyagulanyi n'Omunyankole webale sebo webale munonga sebo amushija yambuze ekibuuzo Thank you very much. Yes. I was asked whether or not we are going to go full throttle into the campaigns. Friends, we've been doing this for the last 2 years. Although the official campaigns are not open and we're not having official campaigns, but our message is a message of change through a vote. We've never changed. We've always been advocating for democracy. We are continuously advocating for democracy. Whether or not we are going to defy the so-called COVID regulations. What regulations? They are not there. Let us be honest to ourselves. They are not there. Because the person that signed that instrument is the Minister for Health. She defied them. The Vice President. The Vice President, in our understanding, is a representation of the President. Defied them. The Minister for Justice and Constitutional Affairs defied them. All these other ministers defied them. So what regulations are you talking about? Muluganda batubuziza oba tugendagena maaso nga tukunga abantu okutulonda
kino nno kye tubadde tukola ebbanga lyonna ne precisely emyaka 2 egiyise tubadde nga tubagamba tiffe kennyini tugenda kuvaayo tuvuganye ku bukulembeze bw'eggwanga n'ebifo ebirala byonna era omulamu ogwo bassebo ne bannyabo tukyaguliko nnyo nze kennyini neesowolayo era NUP bwe neeba nayo empanzeeko eddusu nze kennyini nja kwesimbawo ngera omulamwa gwakuwangula Museveni nakumuggyako era sebo nzikiriza nkozese n'omukisa guno okakasa abo abampagira okwesimbawo ng'omukulembeze w'eggwanga mu NUP bannange sijja baswaza mumbeereremu ekiseera bwe kinaaba kiti era bwe wabaayo bamemba ba NUP abagamba esigenda kwesimbawo bannange ngenda kwesimbawo mu NUP era ngenda kunona empapula era bwe naaba mpiseemuwo mu NUP njagendera ddala nesimbewo mu Uganda ate n'entebe tugibaleetera. To say that in English, I want to assure those that support me within the National Unity Platform that I'm still very serious. I'm not going to disappoint you. And as soon as they open, I will be either the first. In fact, I'll make sure I'm the first. On Friday, to pick those expression of interest forms because I want to run for president under the NUP. Batubuuza notubuuza oba tunaagondera ebiragiro bya COVID. Biragiro ki bimwogerako? Kubanga omuntu bw'ateekawo ekiragiro ate ye n'asookera ddala okukimenya n'amuddirira n'akimenya kibawo ekiri. So tewali mateeka ga COVID bassebo ne bannyabo kubanga kagateekawo minisita w'ebyobulamu ye yasooka okugamenya. Tebakoma okwo minisita w'amateeka n'agamenya. Tebakoma okwo minisita wa Kampala wano wetuli n'agamenya. Tebakoma okwo n'omumyuka wa pulezidenti yennyini n'agamenya. Kati mateeka ki ge mwogerako? Amateeka ga COVID tegaliiwo. Bagezaako okuteekawo kiremya kutukugira kutuuka mu bantu. Era njagala okunga bannayuganda mwenna abali eyo timugende mu maaso nga mutuukirira abantu mu ngeri yonna gye musobodde. Of course nga mwekuuma abasobola nga mwambala mask, mwettanira okunaaba mu ngalo, mwettanira social distancing, naye mugende mu maaso ku kaweefube w'okukyusa eggwanga kubanga obukulembeze obubi ng'obwa Museveni bwabulabe ennyo eri obulamu bwaffe n'eggwanga lyaffe okusinga coronavirus. Mwebale nnyo, mwebale ddala.